Oliquid.com, every Sierra, or I don't have to and that exposing homophobes to collect a day. Conde Paul, Conde Paul, and Guadaba, Yagulating Yamukuvuma, Vasias, Mukuvuma, Nayanica, Nayoguza, Diona, Navicola, Gavma, Vasiasi, Yagulating Yam, Sajon, Guadaba, Nay, psychology. Agamba bwati, njabantu bonna abali insecure, bafumanyi abantu, nebafuna insecurity ezezeru, nebazisuulira abalala, baba tebaagala bumanyike nti bali insecure. Kati gwe weebuuza lwaki omuntu lwaki agufuula mulimu gwe okufuma abasiyas ng'ate awemeramu. Alina kyakweka, ago ge mazima, aba alina kyakweka, aba alina kyatayagala ku bulamu bwe. Kati ba homophobes bana abasinga babeera down low, babeera homosexuals, bo bennyini naye nga tebaagala kukkiriza. Bwe kuvaayo bavume bavumirire, bavumire ddala. Nga balowooza nti bwe banaavuma nnyo omutima gwabwe gujja kulekeraawo okwagala ekisiiga. Oba nti ba Katonda ajja bajjamu ekisiige nga batemye kyo tekiwona ate naffe twali bwe tutyo emyaka 10 eziise nga tuvuma. Naye nga deep down ye falasiyazi ababadde emirimu bwe tuddayo ewaka ne tulaba geitono bwe tuddayo ewaka nga tulaba obulenzi mu kkubo mu biseera by'okwesabula tubeera tulowooza basajja yoyo kondepo yoyo gwe kubanga labayo omuntu n'ogenda ne weesabuna n'olaba musajja muno ng'azina ne weegomba nagwe oyagala okubanga abikola n'olaba weguyingira n'okyamuka nnyo n'omulinda nako mumalire kumu kweri naye weyita straight iyo yakondepo byakola kati guilty eyo bwe mala nejja ng'ate bawulira bubi kyovaolaba nti abantu abasinga baba besabona bawulira guilty kubanga musajja muno amumazizza amumazisizza kati omuntu ng'oyo naye najja n'avuma abasiyazi n'avuma n'avuma alowooza tetumanyi byama bye kati ng'ono obwakasabbuuni ono. Ye bw'ogendako ku timeline ye awaana basajja beerera alikumaana basajja kuwaana basajja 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 bukaba awaana bw'ogenda ye mbu straight mutulekeemu.